Hello, ogamba otya? Nze Kabugo Peter. Olunaku olwaleero njagala tutunuulire ku ddagala bajjajjaffe lye bakozesanga okwejjanjaba nga bajjanjaba endwadde ze baafunanga ebiseera ebyo. Endwadde nnyingi nnyo ezibaddewo nga ne kati zikyaliwo zisumbuwa abantu, naye twagala tutegeere bo bajjajjaffe baazijjanjabanga batya nga beeyambisa eddagala lya herbal oba herb. Nga beeyambisa eddagala lye wandiyise ery'ekinnansi abasinga lye bayita egganda. Eddagala nno eryo erimu yabeeranga mmere. Bajjajjaffe baakwatanga eddagala ne bagifuula emmere, ne bazifuula enva, ne bagifuula ebyokunywa tusobole okwejjanjaba oboolyawo mu butali bugenderevu naye nga tulina bye twetangira. Anti bagamba nti koonooweeka. So mu mbeera efaanaganako bw'etyo, bajjajjaffe baavumbulanga eddagala ery'oku ttale, ery'emiddo, emirandira, ebikoola, ebibajjo by'emiti n'ebirala bingi nnyo. Olunaku olwaleero njagala tutunuulire eddagala eriwonya ekifu ku maaso. Eddagala eriwonya ekifu ku maaso. Ekifu kwe kuba nga otuuka ekiseera n'obeera nga tolaba bulungi, nga olaba kizikiza, nga bw'otunuulira ekintu oba ng'obadde osoma nga ekitangaala weekiri naye nga tolaba bulungi, olaba kizikiza, oluusi nga weetaaga gaalubindi okusobola okulaba obulungi. Kati ggwe gwe nzize okufunira ku ddagala. Eddagala lino terikolerawo. Abamu balowooza nti liringa Panadol nti olumira ng'omutwe gusirika. Aa, eddagala erisinga ery'ekinnansi weetaaga okumala ebbanga lya nnaku nga ssatu n'okudda waggulu nga olikozesa n'otandika okulabawo enjawulo. Tokozesaayo olunaku lumu n'ogamba nti tebikola. Eddagala eryo tugenda kutunuulira olunaku olwaleero, eddagala eriyitibwa eriwonya ekifu ku maaso. Bw'oba oyagala okuwona ekifu ku maaso, ekimu ku ky'osookera ddala okukola, lya nnyo amapaapaali, lya nnyo amapaapaali oba ddira obusigo bw'amapaapaali obukaze, tobwanika mu musana, obuteeke awantu bukale, obuggyemu obuwunga oba ensaano, ogisenga ku mazzi agabuguma oginywe. Naye nga oba tosogenda kukisobola ekyo, waakiri lya nnyo amapaapaali. Lya nnyo katunkuma. Katunkuma bubeera obutula obutono ddala obutera oluusi okukaawa, kisinziira ku ani abulya. Naye bw'obulya ng'obuliiridde ku mmere nga tobusiise na butto, butokose buliire ku mmere oba buwuute, butokose oba buzinge mu kalagala, obuteekere ku mmere gy'obeera ofumbye mu ndagala, bugiire ku mmere. Kati bw'obeera ojjudde ng'olya emmere yo, nabwo buteekereko ebbali obuliirengako mpola mpola. Oba bukaze nga bwe wakoze obusigo bw'eppaapaali, obukazi bukatunkuma, obukube oba obusekule obuggyemu pawuda, obuteekenga ku nva zonna z'olina, oba za nnyama oba za binyeebwa oba za ki oba caayi oba amazzi agabuguma, onywe. Awo ogenda kuba otangira ekifu ku maaso. Ekyo bwe kiba kigaanye, waakiri mirangayo bukaamulali busatu ku makya n'olweggulo okumala ssabbiiti. Bukaamulali busatu ku makya n'olweggulo. Waliwo bukaamulali obwo obutini, singa obweyambisa bubeera bulungi nnyo, ojja kuba ojjanjaba ekifu ku maaso. Eddagala lya bika bisatu bye nkuwadde. Era bukaamulali obwo oba bukkalali obwo bukola ne ku kusannyalala. Omuntu otera obeera osannyalala amagulu, osannyalala emikono, bw'obwettanira okusannyalala okwo kukendeera. So mu mbeera efaanaganako bw'etyo, lya nnyo amapaapaali oba kozesa obusigo bw'amapaapaali nga bwe nkulagiridde. Ekyo bwe kiba kigaanye, lya nnyo katunkuma oba omukolemu ensaano ogikozese nga bwe nkulagiridde, oba mirayo ku kaamulali oba ku kkalali, obuntu bubiri ku busatu buli ku makya n'olweggulo. Nze Kabugo Peter, muzzukulu wa Mugema. Weebale kubanga olabye vidiyo eno. Beera bulungi.